Yes, people, yes. Reality me fling no sina chintia. Anyiga ngoba political party yandi gestalinge mwango bemo. But there is a time we know kubiranga twogera amazima people. Waliwo akaseera akamu Kolia ku maziga gabana Uganda nga baka abajjona luli wawonna nga balina okubiranga babuusibwa amazima gagenda maaso ku ground nga tuvudde mu lwali because this is an issue mbaddemu okubiranga claiming obulamu bw'omuntu omwe yagenda yaziikibwa dda rest in peace Yasin. So all the masses them abantu bali kamoja bali mu kwekalakasa buli muntu yenna yeebuuza kyekigenda maaso pana ground anti do so tubijjemu olwali esawa penga tulaba buli ekyekigenda maaso kati wa government ne Bobi Wine. And I think this is the last video jengeno kudamu kola until Bobi Wine avuddeyo na wa statement ye obanga bamutadde sigenda kudamu kokera ku Bobi Wine because this is the naked truth people. Bwochoyinza okudamu okunyamba just to make this video viral because sigenda kwejusa bengenda kwogera mu video eno. 1 I am 100% sure ngazo mna Uganda tuve mu lwali tuve mu video bwenkolo bwa bia I am 100% sure as a Ugandan Bobi Wine is innocent. I am 100% sure as a Ugandan Bobi Wine was flamed. And if you totally agree with me to Bobi Wine I'm flaming, say you know what to do upon this video people. Because information is power. Government esinga kutya chimunsi muno esinga kutya ke bayita media kasa media kulemo controlling obo ogenze. Mickey Wine yalina video gyafulumizza olwaleero ng'alinga alaga sayini media yange abalabula abadde nga abalagula abalaga sayini ne media Uganda tesaza nti lino lye bango omuna Uganda lyobaddawo nga weebuuza honorable waffe abadde akola ki aliridda wamulamu oba si mulamu media ina party gye badde ina okuzannya ekiremi okuzannya mbadde ngezaako okubalaga sigino Mickey Wine muganda wa honorable ina sigino gy'alaze media baluddewo okubuuka. Mickey Wine azze n'agamba bannange kirabika muganda wange mufu video mugirabye teri muntu ku dunia kunayinza kwagaliza muganda we kubeera mufu neze manyi wachi Mickey Wine akoze video wambega wade wa edi yawe wabadde wa benganda mu motoka nze yo sigine enkute ku mutima nentegera nti no muvubuka ageza kulaga media nti mwe mwebase mwina amaanyi mangi nnyo kulabanga Bobi Wine basobola okumuta ne mwebasa abasinga kise kitegeeza ki ndi either media ya Uganda esinga eri controlled by the state obe ekya kubeera nti no ne publishing ebintu doyi ne doyi ejja kubeera munda. Mickey Wine waagambye nti no Bobi Wine kyebika mufu abadde nga abagamba bannange bwe kiba nti no enaku zino omuntu alwala bulwazi ku social media ne mubikirawo wabadde wakaseera family ya Bobi Wine webadde yagala ndoza Bobi Wine afazali mu muite mugambe nti naafudde ekyo kiteeka government ku bunke kya ditsi negamba omusajja wuno reverse psychology waliwo ekiseera family okugamba mwana ngo okuvaayo mwana ngoyo Mickey Wine ogamba nti muganda wange afudde teri mutayinza gamba nti muganda wange afudde naye badde sigino nti afazali media bwe mutandika okubika Bobi Wine government pressure ejja kubeera nga yegenda waggulu bwati government ejja tuka ekiseera bagamba omubaka wammwe wuno kibalemye otegeera. This is what I have been doing badde nkola bu video nga provoking naye waliwo abayinza okunegattako bebasi until today when the video ya Mickey Wine nga gabanange muganda wange kirabika mufu nga kitegeeza media mbadde ne role mbadde mulina okukola ne mwebasi. You can never find out ebikolagala ku Bobi Wine okujja kwamta sina mufulumya ku mawulire amafu government kasita media ejire mu controlling ekole ensobi. That me telling no people. Nze ndabye mundu ze bataddewo. Mwenga mwe media mulina questioning ebintu nga bino bateekawo. Bale se mundu batadde kona lebo kyagulanyi bale tuve mu lwali kat now this is serious business penga regional attack media mwino kukweraga mu questioning stating eno mwana mutya bala yinize mundu bazira yinize mu myaka 3 kuva mu lake bamukwate bamukidnapping mu hotel mu ebintu byonna omuntu ne bamukwata amateeka agalaga bamukwata n'ekizibi kibakiragira bawo nga bakakwata emundu bali bakwata kyagulanyi wakite balaga ebifaananyi kyagulanyi nga bamukwata ne bala yininga ebintu bamukwase nabyo bino byonna ebintu bamutaddeko emundu eddagala biki simanyi pisto wakite bakwata kyagulanyi wali olabo bakwata bukwasi mu binga badde amenya ne bamukwata awo ne bamuteeka mu video mugamba tumukutte ne bino tumukutte n'enjaga awo omuntu wa opposition omwagizi wa kyagulanyi bw'obikulira obwongo n'ogamba lwaki mutulaze emundu zino temwasobola kutulaga oba kavidete evaayo nga Bobi Wine mumukutte kitegeeza ki tosobola kwata muntu nnaku lwaleero n'oleeta obukakafu mu nnaku 4 abantu babuuza kyagulanyi bagenda kwongerayo ebirala
Media mwino questioning a state. Nze Mickey Wine nkwagadde nnyo va mu family y'abagezi. Ova mu family y'abagezi. Era video gyokoze yebadde eragabula zisigino nti media yebase. Twabadde tulina kubika bubisi Bobi Wine government ebajja kukola ensobi. Nakiraba kulwamba abazi wano. First media ateka ko mbabazi guno so free aine. Government pako aine bwe yeviro kenyini na confessing ambo sema nyimba denda tyabuti. Pressure social mwana. Media mwebase nnyo nammwe. Tosobera kwata muntu sawa zino enkira no rayininga we bimwogera konti bimwakutena bimunaku satu. Omusajja ageze nakola gonde ala sewanya na bwino akoze video n'agamba nti Bobi Wine bamulabi bamuse bamulaba ne gundi wesimanye bisigirwa bamasene bamulabi bamutute mu chopa bamazon bamsadide bagenda kudda simanya agastinga ali mu satu naye agambye alabe Bobi Wine facing abagikubye alabe Bobi Wine tasobola kuyimirira na eka kitegeeza lino ne banga Bobi Wine tasobola kubeera bamuteeka kwa mbaka wama kitegeeza yali afunye obulemu kitegeeza bali bamukosa babadde bamulisa bubi yeso gakye tasobola kuvaayo teri kifanya cha Bobi Wine kifulumye wade n'ekimunwa nsonga ali mu mbeera mbizi. Media ina kubuka bubuzi nzo omusajja mba kufuna ba social media abantu media houses zingaje zibade zigenda kuneka bagenda mubika mubade mugenda kucha wapenge neza video Mickey Wine kasanjira bine manya penge ndasude nanyo Bobi nabadde mubikirawo nendeka government yo ku pressure mubade mulina mubikirawo ngalu mulaba government wechankalana ndabe bibadde kamocha avuka balanso okwocha ebipiira lwachi omubaka abuze Bayizo kuza bali nanswera neba kutte mubaka bakutte enswera bali na mubaka that man is going to generate problems in this world mugenda kulaba Nzemba bulidde agenda kuleetera ddala obuzibu ate nenyanyo ne kibayita abayimbi first of all agenda kunenya kibayita abayimbi music fraternity yonna abamba katandika ku postinga leero posti zaabwe nzebe ziri 30 minutes before today after realizing that a fellow artist, regardless of your political affiliations, but a fellow artist, omu, nga muvudde ko bigaba muno mwawukana mu byobufuzi naye muyimbi munnamwe ayingidde ebyobufuzi John Lulinga mulaba nga tujja ko nebyo kubeera muno muyimbi munnamwe abasinze okubanga muvaayo kubanga mwamu muyina amaloboozi kwaba muyimba namuganyo gakozesa mulameddo gakozesa Chameleone avuddeyo n'akola post which is okay akoze post nate na bamuvuma asinzeko abatakoze Mugambe ndi Chameleone agamba bati namboza zena lumba Chameleone but sese kiwagidde lwaki sikiwagidde ndi kufazali agezezzaako wabagezezzaako bisande bisinga munange aizo kumanya statement yakoze nti no abadde agamba nti Museveni asonywe Bobi Wine bati namboze nobuza Chameleone ndi ate bannange Chameleone akoze eki manya Bobi Wine akoze eki posse nyisomye nojukiza Chameleone isibayi karamaji okwocha omuntu mbisomi oizo kuba mutufu mungeriyo Toli muchamu. Naye abannange bisere bisinga forgiveness. It's not all about who's right. Sometimes peace is better than being right. Nzembabuli ateke sina onyiza kunenyeza Chameleone kuba avudde waliwo batavuddeyo. Manya abayimbi bangi bali bali ambizi but they don't care. Lwaki bagamba senga yayingire byobufuzi. But before nga tanayingira byabufuzi tali mu fraternity yamwe tali muyimbi munnammwe. It is about bongo buno abamu bali ambizi abali kubivula abali kubamanyiringa tuwa sinaba kuziposti zabayi babivulu promoter sinaba kuba producer sinagwe ndalabi kiri ku byabufuzi byokka kiri ku munna Uganda naye Bobi Wine abadde asavinga kachanga Bobi Wine akamuwulira abadde asavinga byabufuzi byokka oba abadde asavinga Uganda ensi yonna mulimu ebyokuyimba mbannange mwana ebintu bingi njo mbadde njagala Kiza besi yazo kuseggulu after media mutaddeko pressure ndine bannange tuganye omwana mwe mwamutendeka naberanga waguza bitwe nababadde akola badde bikola mu makubo balambulu kufu ne bamukutte musirisi baseggo nabalabe muvudde eri yasigwago kyakabinyo ne muluddeyo lwaki namboze bamumenya omugongo ne muddukirawo Bobi Wine muluddewo okgenda Nenya bitundu bingi nyo section nyinyi nyo nenya abantu bo ze segment nange zinye ndatuze kogera bitu bino abamujja kunyiga no Buganda abamumba nenya nti omwana no abadde serving Obuganda ebbanga lyo na I expected CBS to say something but this will this omukungu we saba sajja kabaka aberenga agumye omwana ono kuba naye awereza Obuganda mwana omwana abaganda bamanyi mulimu abaganda abali ne subi nti Bobi Wine agenda okwata ddamula kati no Buganda bombo ne mwana that section zenyizo okulamuko okunenyeza ddala mu kino ekintu Ngomsajja mumusuliridde ddala wabadde abeetaagira mwamusudde wudda nze sinaba kaposi kava mu Buganda sinaba ku muntu yenna gamba muno omwana afe sina kye naalabye why ebiseera ebisinga abantu betukolera abamu ne tufuna obuzibu badduka nze Mickey Wine kasita agambe nti nno omusajja baamusse wait
nze muganda ngabika yafudde ntegedde Bobi Wine ava mu family ngezi nti batudde ekikani bagamba muganda feto mubika afazali tuwateke ku pressure nebe video ngakola bwadi nagamba Bobi alabika yafudde nengamba bannange nze ndasudde nali badde nze sinze notunda kuli ne gulirira Bobi nali mubikirawo pressure najiteka ku government what this man has been serving Buganda we chiche bamukoleddewo naye wabe kuba kumba bonna abantu weba tubakolera emirimu nofuna obuzibu baba n'ebitongo ebitwerimbika mu twagala Buganda bofuna ebizibu basinga emikira gya bakimanyi basingira we emikira teri agenda kuyamba basingira we emikira teri ani agenda omuyamba bavude mbugundi bwa kabaka teri agenda kuyamba Bobi bavude mbugundi ya kabaka teshiri yani but he has dedicated his entire life ndabale dongo musenda takale mbala banga so kwenye buto nemba manyaba no era we yaje ne bide ingira gafu parliament ndabide bidango so basende takale manyaba batanis teri neba mukubye so gese basola mubawa tosose kungu atalero wiki ne itako ngaba bide wansanze nabyo kabise wena kunga satu ngofumye ku mazufu na pressure y'abantu nzo kuba ingire baga kwagala muntu wafu ba musibye ko gwa tuition sebe basibye ko sobe pasio mukulembeze gwanga njisomye agambye nti Bobi Wine China charges za terrorism ezo sizimanyi nze nganze neze njoga ku incident ngende yabadde into bute bitegerekeka besi refde nagamba muno besi mwana bekundi abesi yagende ku motoka nagambe motoka yo mukulembeze nda chuli yanko nebe bade neye gombo kubira mukulembeze kwa chegombye nnyo tayari yagende kula muri motoka nge jojo tiseddi kugamba government obuzibu bwesanzo political party eri mu buyinza obuzibu bwesanze kusiba omubaka waffe tubadde bumo story teri story oba Bachibantino kesi patade ku Bobi Wine yowe tiriagiza jejjawo na yiti bale medwo okunyonnyola abantu batwala nti bamukutte kalombolombo ki yo musango gwe bamusibyeko basinzidde ku criteria kyo gumuteekako kuba stories zonna ezijje zifulumyeyo katanga bakwata omubaka wammwe zonna tezikwatagana zirimu ebyewulungula ziri kwa sensonyi ate zisesemya lwaki tezikwatiridde tosobola mwogezi wa polisi kugamba nti mukulembeze atambulira mu motoka gye wakubye ejjinja totally first of all ndibagenda chiwakanya yensonga ki government esanze obuzibu okunnyonnyola nti munnaeki emmotoka bagikubye ejjinja kati emmotoka ebaleme okukavalinga emmotoka eganye zaala aganye mukyanze matatu abantu bamulabyemu babiganye emmotoka nazo zireeta abaana abagezi bakutte emmotoka ne buvideo bane batandise okubanga bapostinga nti omwana akwata emmundu n'atokosa bulletproof emmotoka teyita masasi abana bajjeyo bwina abana balambu kufasira social media people are really abantu bagezi nnyo ennaku zino abantu sola bafuulinga I have been watching these things nenda abantu gabayina pain ya Bobi Wine nenda kintu kyenetegereza dino ebanga kyabale bamuyisibye ndi Ugandans are becoming more smart especially ku bintu byokubira ku social media n'okubira bakozesa computer emmotoka ya government yali step mbinyo lwaki emmotoka ebaleme okukavalinga this is total a shameful act era yensonga ki Bobi Wine ono abantu bongedde okumwagala kuba kye mutaddeko kibale nnyo okubikka emmotoka eyo tesobola kwatikisa jjinja ekirala mumaze okulaba emmotoka eganye so mutaddewo era ekintu ekirala kya mundu afute emmotoka nga eganye mutaddemu emundu mufune okulaba nga muteekako ekintu ekirala obuzibu butuukise kati nti nali takkiriza agenda kukkiriza n'abayimbi bana batebamukkiriza bagenda kutandika okukkiriza lwaki yatandika asaaga busaazi now he has touched into the leopard's anus nya atutte mu leopard's anus ate matatu abalemye nnyo lwaki bintu bibadde bibeerawo ne bagamba besi bamusibyeko repu besi bamusibyeko tushoni guli bamusibyeko mutambuze video n'abasajja tubatumulisa obuliro malimaawo nze nafudisi nagiddusenda nayingidde people power sikyaddamu afudisi nayingidde people power ego nabagambira kubuulira nayingidde ati negase ku Bobi Wine ndi wa people power sikyagere ddala FDC. Why does it take a million tears of civilians nga bakaaba then Dr. Roger Dogamo mukoze press conference wena kumbira muno jayitamu regardless of that dog wamune chalinga na yem dance with opposition muina kuba temwerwanisa omulabe temuina wa Bobi Wine ne Bobi Wine omulabe wosiwe sikiza besije omulabe muina omu as a leader nabatentegirira ndi kubanze ndaba bakwata beti namoze doctor ne muduka ne mugana besije ne liyasiru kwago but after abantu batandise okaba mutandise okulaba Bobi Wine atundira mu misery
Muvuddeyo mukoze n'ekiiko kiiko lwaki? Musanga yensonga lwaki abantu bagamba Chameleone teyandiyogedde bamaze kulaba nga Bobi Wine ali mu kutrending oba mbeera ye bambe abantu bali concerned ku mbeera ye avuddeyo ayogedde. Maybe this is the reason why they are firing even Chameleone. Buli lwojja leeti ebiseera ebisinga abantu bali bakusuubira okubeera nga gwe olina okubeera ku mwanjo. Oluusi ebiseera ebisinga kiringa okujja nga gwe mukazi. Gwogenda okugaba omukazi omukono jaleeti. Baso tekikola makulu. Waliwo abantu batusuubira okubeera ku front abalina amaloboozi abayimbi buswadde nnyo. Abamu akapostinga ne video abamu amuteli njo bamulowooza nnimba. Mugende ku bayimbi abakazi abasinga okubeera ab'amaanyi, mugende ku bayimbi abasajja abasinga okubeera ab'amaanyi, abamu akapostinga right now. Abantu banna postinga nako. Lwaki? Because of their political affiliations and differences. Yeah. Abamu bakapostinga. Ebikolwa bino bulina agenda maaso mu ggwanga abazzukulu tulaba. Abazzukulu tulaba. Fe tusobola okufa today natural cause tusobola okufa amasasi tusobola okufa poison, but the problem is bino ebintu bizzeewo ng'omwana wa kintu saawa zino agenda laba guli gye tuliko. Omwana wa kintu agenda laba Uganda wetambulira nti omuntu asobola okera ku machale bamufabricatingako casing eyo ngene nawe nemba nene bamusibira ddala amazzi family n'ebinange ng'ekaaba. Obuzibu siffe tuyinza okuva ne tulemwa. Obuzibu abaana abajja balanse okulaba ekifaananyi ekikyamu ate batandise okubuka we balina okukwata. Bobi Wine ayinza okulemwa okubeera president. This is what I have detected. But the problem is wakyaliwo abagenda omukopa waliwo kati waliwo balaba obuvumu bwakozesa bino ebintu byakuyiga buyizi kiringa kirwadde. Ekyo ekisobola gamba mugenda kukwata ono naye bwe kisalawo kusensera kisensera. Buno bulinga bulwadde mumulabanga musajja n'agenda kufuuka ekirwadde. Bobi Wine will become a contagious disease. Buli muntu alulwale ng'olukunga mizozi wajja n'asensera ekyalo. And this is going to become a very bad problem to the government. Is embabulidde. He started as a mere joker. Watch out. He started as a mere joker, but you watch out. Walanga Joanna is one of them. Simanyi Joanna is but I said, but wait, mutu warakati serious. Njo omusajja munange is fighting for life ina family. Nze akugamba winabe Miki Wine is post the manyirawo nasudde. But wait, nali nze mubikirawo. Nali mubikirawo. Psychology. Nali mubikirawo. Bwe mubibika. Wachi. Media ina kintu kyekola government kyeyina okumanya. Nti waliwo media esalaganya ebigambo. Media minyo. Esobola okukozesa ensobi eyo mbi nnyo okuteminga. Ye kasogamba okutonga bagamba bamusse nga noli apostinga bamusse nga gatambula bamusse radio zibika bamusse awo soka n'okulabira abantu mukola ensobi bagamba ha tulima tetulina mutta nga mutaka mwanjira uyu ali mu kooti machini nga mutaka mulaga. The man was tortured, totally tortured. Nebezo kusajja bamita zake yalondwa abantu bamukubya muno monna tatugenda kubeera tubeera bunsi jasinga tubeera kola nga tukwiza bino ebintu. Nze nnabe kono jange je nyale mu njirina mingi. I have musicians, I have social life, I have so many friends. Over the same thing mugamba penga yatunda omutima nete mumanyi. I have so many sometimes ngene bagamba ne bachali bagene bala bebigenda maso ebiseera ebisinga ne togera ku poison nga bagamba ne tubako isa kubo ne bala bebigenda maso mbongo dala bala bachintu kituufu. And they are comfortably okay. I even have friends who know the post about Bobi Wine's issues. That I know. Because the chimukwatako. But who knows? Maybe Bobi Wine is looking for a better Uganda. Nenga ina abana besoro kubena ngabagida. These are the same issues. Benzibanga abana Uganda banange. Bisere bisinga. Bible yobe bitabe bitukuvu byatugambe ekintu kimu. Endiga enjeru lwene jjate mulimanya. Kirijanga kyekanga ne eribeere eyo eyababeerangamu. Mwandiwe kanga sazi ne badde Bobi Wine. Endiga enjeru lwerijja temulimanyo banunula. Nete mwekanganga nga yemwe badde endiga ebabeeramu. Ebadde atukubiyaraga saawa zino. He has become a problem. He has become a problem. Yatubeerangamu yatukubiranga laga. But we never knew he would come to such a level. Ng'omusajja afukise ddala problem. Yayimbanga gayimba. Nayimba kunagamba ghetto hatandika nakwata olunyiriro nakwata line eyo nagikwata kumbe ebintu yabiyimbanga tabiyimba just for the sake of music kutunda record label ebintu yabiyimbanga nga biva ku mutima awulirira ddala pain. But we never knew. We never saw that coming.
yayimbangira ebintu amagambo ekibiriti kibu kikula simanyi sente bweziti bwogenda waki queen ajja mu nsi yaffe ate ffe ne batusendawo asende ebinye bali bamusendawo naye ate queen yayimbangira ebintu tubiyitamu naye nga tubitwalanga byakujalaata naye these are the same issues today bwe tugambira nti Bobi Wine today is a real man. Naddamu okulaba enyiike nali ku social media nga lady yafudde. When the late Moses radio passed on, nalaba enyiike eno ono tebannamugamba nti nnaafudde. Naye ndabye enyiike njiraba. Abantu banyiivu. This is the same reason why I'm telling you mbagamba bannange. Bobi Wine asiba abagamba nti amaanyi g'abantu gasinga amaanyi g'abo abali mu ntebe. Laba amaanyi g'abantu saawa zino abali wano abantu ninako 2,000 plus ngenda mu 3,000. Gana amaanyi gasinga naga TV gonna. Nekino kikulaga kigwe yakanegattako. Kikulaga mbosanga nange akanibikamu the next big thing nga muntaddeyo. Temukomyeko kundaba bulabye. This is why nkira kumacha ne bafukamya mbagaba bannange message muzitwaleyo baziwulire. Because temujja kuwulira bintu bino ku TV bakuwedda dakika 3 tebajja kugamba ebyokwogera. Tusiba family tuteekawo omutima okwogera ebigambo bino nga tubazo tuzibiriza. Tekijja. Eno yali endiga enjeru gye twalinda nze nagirabye. Yeno. Waliwo ensonga lwaki Bobi Wine ayina ebituli byeraba mu FDC. Waliwo ensonga lwaki Bobi Wine ali awo lwero. Yatundanga emigaati. Nakuba mabuloko ku recording first record label ye. Yanywanga enjaga gye batandise omulangira today. Yes, it's okay, yanywanga enjaga. Ne buli kintu kyonna kyazimbye akizimbye mu makubo malambulukufu. Buli kyazimbe akizimbe mu makubo malambulukufu. Banyi tulabe muli successful nete mwogera gye mujja bigundi byammwe. Yakuba buloka kati atuusaawo. Abalala batuusewo balemeddwa, abalala babawone sente ne baddukawo. Amazima gamutuusizaawo ku kyoto. Ayingidde aluwa anoonyesezza omusajja simanyi madwirwa akagubakali buli walagawo nabali abuli kalulu. Kitegeeza ki? Ensataniso gye bikula akatambaala. Abalala babeera mu buzibu, essaawa eyo wabeera mu buzibu. Kuno si kulokoka muganda wange. Kuno kuliko bya kulokoka. This is reality talk. Nze nnumirirwa nnyo abayimbi abatavaayo mwana kwegatta ku musajja ng'oyo kubanga yayingira ebyobufuzi ekimufuula nti nate yava mu buyimbi. Watanga lita nayingira byabufuzi asigala muyimbi munnammwe. And I can prophesize. Tambuza video and I can prophesize. Omusajja agenda okubeera singa okubeera expensive mu bayimbi bonna agenda kubeera Kyagulanyi Ssentamu. I can guarantee you. Oyo okuddamu okumeta ku stage. You're inviting a leader. A mega leader okubeera ku kivulu kyo. Ojja musasula sente zijja okubeera nga sibala n'okugula obulamu. He's going to become the most expensive music artist. Okujja ku show yo. Lwaki? Toyogenda kubanga olese muyimbi. Ogenda kubanga olese mufuzi mukulembeze okubeera nga entertaining abantu. That will cost you. That will cost you. Nze nzadde nsaba Abannayuganda mwenna abalabye video yange. Tuliko abantu meka. You know what to do. Sijja kubagamba. Nze Mickey Wine ka video ko nkeegombye nnyo mwana. Mickey, if I can access your number. Na ina dene idea eyo. Nabadde ne idea nengamba yipenga abantu manya Abannayuganda bamwana tebategeera ebiseera ebisiga tukola ebyo. Nagambye nsibe lombike Bobi Wine nenga ntanga Abannayuganda bamanyiza okukola kirabo. Manyi mwana ebintu ebiseera ebisinga bayinza obbirabula. Ne government eno bw'eteeka ko pressure ebiseera ebisiga. Si kirungi kubika muntu. Nendabye omwana nga gyagamba Bobi muganda wange abika yafudde. Nembuukirawo nengamba bano abaana beetaaga support okuva mu media. Baganda bange. Tusigale ku kituufu.
Mkwagala nnyo Maureen Nantume muganda wange omuyimbi ku oli nkulaba. Kwagala nnyo Maureen Nantume mukama akwagala nnyo. Webale kubeera kwagala nnyo Bobi Wine. Tusigale ku kituufu bannange. Emisango Bobi Wine bamutaddeko. Teri agenda kugiganda gavumenti tigimuteekeko. Naye abantu baagala jasi kubannyonnyola gitandise gitya. Mwanjudde mmuluze bakutte n'omukulembeze waabwe babatwala. Mwaki temwazanjulirawo wali naye? Lwaki muleeta Gashumba nga mumukutte mumukwata ne stampu ze? That is how they arrest someone nga mumusuubidde okubeera nga alina ekintu kyonna ekibeera nga musuubira nti no mukisanze naye. Muntu nenge gye bakwatamu Gashumba sigambe be bamukwata oba be yali yakola bituufu ne bamutwanjulira ne stampu ze bamukutte naye we batwe bakwata omuntu agwe mateeka amatuufu ng'omwanjudde yali wali ne bimukwatako. N'ate omusajja abuze amaze ennaku 3 ate mwanjule emmundu. Bannange ebintu bino bintu biyingula abantu amaziga. Bino biyungulira ddala abantu amaziga. Omuntu ng'omukutte n'ekintu alina okubeera waawo n'ekizibiti kye. Tokimusanza mu nnaku 4. Obongo kimujweteseeko. Gavumenti ebintu bamutadde ku Bobi Wine tewali alina buzibu namwe mubimuteekeko ne mulambulule Munnayuganda. Mulambulule omuntu gw'atwala. Mulambulule omuntu ayagala Kyagulanyi. Musinzidde ku kriteria ki gye mukozesezza okuba nga muteekako emisango egyo. Omuntu naye abeere ng'awagira Bobi Wine amusindikira essaala ng'amanyi owaayo munnange wandiba ekinyose. Wa bamusima mande mundu bazirese lwakutaano. Kirageza n'ekya bagenda kuleeta ebirala. Ate zoona emityo mintu nalingamba naye bannange. Kati Bobi Wine waba yali anywedde enjaga oba badde anywa enjaga. Nze kye Michael Sawa zino enjaga waba akyaginywa aginywesa lukungu. Tayita nayo bogenda musanga n'ebike biri watamulamba alina enjaga omukulembeze mmanyi omuziseku zino agenda zaaliko nnene. Omuntu okubeera nga saazi tumusuubira okuba nga ayinza okutufuga abeera si musiru. Bw'abanga yasobola okugenda mu gete essaawa zino bw'aba akyanywa enjaga nga kuba buli muntu alina byakozesa ze nkozesa nnyo bbiya. Omuntu alina ebintu ebimukozesa abamu bakozesa mmira buli muntu aba n'ekimuweweeza. Naye ne kyemmanyi nti essaawa zino si musiru olw'ekifo kye yafuna kye mwamwesiga ne mukimuwa. Nti ne waba akyalina byakozesa ate abikozesa magezi. Kati bwe mpulira nti bamukutte n'enjaga era ebiseera ebisiga ngenda ngamba yiye. Kuba n'aba hoteri ng'abo management gye mwali badde musiba omuntu ayingiza atya enjaga hotel management nayo yabiyenga gye yalabye ku njaga kuba nsubira babakebera. Zipisto ngezo baziyisaawo ziyingiza gavumenti hoteri. Ebintu nga bino anything can happen. Bayinza okuba babifulumiza mu nguguze kuba bahonalebo nabo bakuumwa. Abantu jasi baagala kubannyonnyola gavumenti. Omuntu waabwe mwamukutte kutya? Musinzidde ku ki? Olwagambye Obama yanywa ku njaga. That is Batman Benanza. Yo. Baganda bange. Tubere balambulukufu nnyo. Mbakubira omulanga guno abayimbi mwana. Nkubira abantu bonna ebitongole ebibadde bikolako ne Bobi Wine. Nkubira ku research n'omu yenna. Nkubira gavumenti omulanga. Nti abantu nga bwe tuba tubakutte tuleme kuleeta nsasagge mu ggwanga. Nti okubeera nga bantu beekalakaseeka mocha tekyandibaddewo nnyo. Naye osanga gavumenti oba temanyi gwekutte nti alina abantu abamusindika abamwesiga. Bw'okwata omuntu wa bulijjo nga wuyo oyinza omuteekaawo noono omukulembeze alina okukiika. Kati buli wabeera ennaku zonna ng'abadde abuze abantu beebuze ebimukwatako ensi ebeera etabanguka. Ensi ebeera etabanguka. Baganda bange nze mbagambye mbadde example Kyagulanyi yali ajja mbina ebintu. Yajjanga oyo gwe twali tumanyi nti yabeeranga akola ennyimba nga beevuma ne Bebe Cool. Obuzibu bwe tutwalaba bwali bumu. Nti omusajja buli bye yali ayimba byavanga ku mutima yali tafa kukola ssente oba kutunda record label. Nabulira ku nnyimba za Situka Tutambule ne mbuuka omusajja oyo. Ne ngamba omusajja ku kampeni ya Besigye yagirimukira bambi yagiwagira nnyo. Situka Tutambule n'amukubya n'akayimba. Ne mbuuka omusajja oyo byagenda ajjayimba ng'ebiseera ebisinga tabiyimbi ati ndagala just bifulumya naye alina ekigendererwa. Nze mbagambye ekintu kimu
Lwaki nze mawaya wammwe mabiviri wammwe gwe mwagala ku Facebook nkuba kola vile ne mujako abantu 13 NTV kitasobola nti ebisende bisinga munama mwezi okubanga munda bamu talanta nente munda kimuche munda bamu nenga muganya okubeera nga mumpushi okweba nga kiyitawo sinagamba muze sinnezuula nemanyi bikimu kisoboka anakaniteli yera ba TV bali wano basinikinga balaba lwaki bo bali nebitendere gibakugira okubanga baddukanya emirimu gyabwe ebintu basobola kubyogera bajja kugalwawo bajja kunoonyezebwa bajja kubwa emiggo we bali balingiza ane end of the day mujja kubalaba sikupu on sikupu luwolokoso olugambo NTV akawungezi akasengejja Nenge ebyokugira bono bonna basajja mpita abantu bonna ba presenter badagala si bonna ababwena ongere muita babwe bwino okujja kushoza mmwe vugulira mmwe fune viewership abo ku radio n'okuba akalango nti no Bobi Wine genda kumukyaza olwokuba okipanya abantu bagala Bobi Wine bagenda kubira bawulira olwokuba okipanya abantu bagala Bebe Cool Bobi Wine bagenda kubira ku TV nga batunings abantu nga mmwe abakozeseza ebifo bya mmwe nga mbadde musobola okwetaaga omubaka ngolo mumukyazizza ko mwambala nanga tompia post muze kubirawo kiro tuleta Bobi Wine muveyo namwe okozese ku bifo bya mmwe kuba namwe mukimanyi mu etaga siba yimbi bukka nemusirise nemate temutya kubeera nga mukolera ddala kibi nnyo okubanga okolera ekitongole oba ekintu kyonna naye ng'omanyi ekituufu osobola okyogira naye ng'osirise awo credibility yeebeefa lwaki buli bw'obeera ng'owuguka Mbuli woberanga ouguka nenge kitufu okimanyi nze waliwo video bwe mbadde nkola nga bwakusaagasaaga nenga nakulaba abantu mbalaga oba nti mpuguka nenga abantu banyivu baga bapengeterera mulayi si gwe penge wafe nenga mutima nseka kuba mbankenekamu nenga ekyo kikiba kitufu otukasa okuba bagwekera wefulagera okuwuguka era abantu banyiigera ddala bakuma kati mulimu abantu bali betusuubiramu okuba nti no batendeke ba Mr. Ramiti mwana eddoboozi tulijja kukola bukezi mu lugambo situsa olubuto n'olulimu enjoko dde ku TV kyo gambe Free Bobi Wine lwaki wamuleta ku TV yo sawa zinali buku tolina kyoyokola wo ze binyiza mwogere muli ba journalist mwasoma ki ze sasoma kubeera journalist nenga nsobola okuyisama amaloboozi muveeyo bwana bango mwita kukulya NTV kona mwana bageto yuti na matusi tulina okweberera mu mwana kati bwava okuba mukimanya agenda kubanga tuna mtu kwagala ku TV mufeeyo mwana mwogere gwe sama lobozi gammwe mwana mwe bwana mutawe mutimpuma nyimbo atunze mtu kwagala ku NTV mutule mbule biti tukwagala ku NTV Ramiti mwana mukoze sama lobozi gammwe mwana mukoze sebi phobia mwe muleka records namwe awe muli awo nawe muli bali wodda babale Francis baleka records lwachi babale Francis chebakulanga bali bakikola basoma amawuli bagale ko CNN nemwe bemukola babikola akola date bachabikola nemukole ku chenja ulo muyimirye ku kituufu man me tired of them hypocrites them here. Media mwana bana mutanga muteka mutu wagala kuleta wano muveyo namwe bana ile musibe njala muveyo musigala ku kitufu bosi bolosigala ku kitufu boti mbabulira buli wosigala ku kitufu boti kado kimanyo sigala ku kitufu oliga gawala Jona Ruli ekitufu kikufulo weddembe muveyo moni nantume bale kungamba kitufu mwana bwana abanga bamugamba jangu ku NTV kona baveyo Bine bintu mwana biyungula n'amaziga mwana Alete bagali ddala bagamba amazima abantu ba TV abo fatu branding nga abantu abatwagaliza mwana eka tubagamba amazima fatu bamugamba batu branding nga abantu abagambo yavuma buvumi bantu batu branding nga nega basitufu bakimanyi ne batu branding mbubi bagambo yavuma abantu nezi neunya sawa zino omuntu gwosibo yita ku TV mu bulimbera nakuberera ka TV ko ka program kateka nyuma oleta abayimbizi otuka no nza bati mugaba na presenters nkaba n'amaziga ojja kutuuka oberega toyina muyimbi atablo itemboli nantume kuba nawe nantume ayimba ki ayimba akamba ina nyimbe zisingo kubeza akabi omulete kuba kimanyi nawe nantume ayagalwa ofune viewership Bobi Wine ayagalwa ofune viewership ne olwo program wetuuka nebiranga nawe kutudde mtoyina gwoleta kala omusajja ngoyo bwaleka akaseera kalese family nayo najja abaye bana sawa zyo singo omusajja omulaga buli section gyachali doba gyakolera musinga mulaga love yajja okubeera omusajja asinga okubeera obulungi
People. Musigale ku mazima mwana. Musigale ku mazima. Fifi the Queen bangambia I salute you. Fifi wabasigale ku kitufu kya kabinyo mwana. Kwa support farm joliko nobo kwenda gundi ya government. Yogenda ku mazima. Zembagambe bino byakali ko Bobby Wine. Bayinzo bimutekako. It's okay. Naye abantu kyebagala just clarity. Banyonyole. Omuntu omusanga n'ekintu bamukube ebifaananyi naye. Awomba bimukwasa. Tebamusanza kisanze. Ebintu bino abantu abasomako. Tuli mu nsinga mu Katonda muggulu Abannayuganda batandise okubeera informed. Internet eno yajja abantu bali informed bannange. Balanze n'okujja mu motoka bosimanyi bagundi abantu bali informed nnyo. Bali informed Abannayuganda. Nze badde nsaba Abannayuganda badde tulinda Bobby Wine on. Ngotsabira Bobby Wine on. Ngenda kusoka mbatake kucheba ita test baganda wanyu. This is a free Bobby Wine campaign. Tuizo jita ikapake ba mota every day nkasuka. And I'm gonna ask you for one thing, people. Nze manyina bakuna meze kwa ngapande bala video. I know they are watching. And some of my NIM friends kwebali bala. Naye mbaga iri the video no tujitambuze bayingiri paka mu mpale. Bibatagala kulaba. Kubanze kinuma kapale bwakola video naye birako n'abantu basatu tejja kutambula. Naye nze nganza abantu benina ku bantu abangi abasala okungoberera. Bwe bange basobola okubira tusobola otambuza. Bangi basobola okwogera nganze ba nete bisobola kutambula. Lwaki tuli mu sinzi mbuze singo okwogera obanze singo otegeera. Bana je bali abayina video benda byabakoze bambi. Ninga bliko ba viewership babiri. Bliko abantu abalaba basatu. Kuliko comment 10. Nakisegeza nti no bambi tibogede tebiri mbagezi. Ne balumirwe bagende deposit ukeyo. Ne mu abantu abali ku ne bibiri. We can make this thing happen. Until when Kyagulanyi comes back, ategere nti waliko ku internet. Nage numiriwa, wala omuntu akola video nabirako abantu babiri. But I know why kibeerawo. Byaminsu bwensi bwekyo webeera. Nengeze nganza tekyensobola okukuutira abantu abandaba. Tinga tuze mu bungi. Onoba kosanga kwa nange wali biseera wendaba. Abantu nabirina ka video call nayogera kiri, nayogera kino. Nze kunganya amalobozi. Nenga teeka nze mu kunganya amalobozi ndeta wano pa nengamba alabasa abantu mukavugi. Era madensa Abannayuganda mulika abantu bibiri. Banjo mani nkulaba nkwaniriza nnyo banja mani muganda Bobby Wine ngambe webale nnyo muganda wange. Oyo mwami sogera ngana kona ye banjo mani. Batuda ngambe webale nnyo muganda wange. Webale nnyo banjo. Sogera nkona muvubuko oyo. Kwantu akulya mbika mbu fire base Gagameru. Sogera nkona musajja oyo. Nero era zawulire naye nnaku. Taza sude na 10. Mbadde mbasaba. Mutambuze gossip no ebayingire paka mu mpale. Nenja tubongere paka bajja okumuta. Era banjo mani kuolige unebaliza Mickey Wine omugambe yo kakodyo kakoze n'agamba nti no muganda wange muvubuka ava mu family engezi. Media ya ludo ya Dave bikirawo musajja oyo. Tulika abantu bibiri. Buli omu n'agisharinga. Manya 200 mu 5. 200 mu 5 kimanyi bandange. Almost TV everyone. Chitegeza people are all concerned about the omukulembeze wabo. We can make this thing happen. 200 mu 5. Watching this video. Nemugamba buli omu kanyige share button. Nejane tudda. We don't need a TV. We don't need a radio. We shall express our views here. And the government will just kuziwulira. Paka mnamanya ati government abantu banyivi. Mumanya amanye bulina wano baganda bange mu abalaba buli muntu alaba video eno. Viewership ye lya waggulu eyo 2 mekeyo 2 meka. Mumanya amanyi gayo mwe. Buli omu n'akanyiga. Bajja kuongeza otiti, sibaji otuti. Sibaji rolewa tuti. Baganda bange mbasaba. Mbasabira mbegayirira. Nze video je nkolanga ndi ku kituufu mbanje ewulira ngeno. Mba kufaya nyinza no jikube sawa satu. Video nyindi ku kituufu mbanje ewulira. Penge gwe mugamba penge wafege tu missing azenga manyini kuba kituufu mbanje ewulira. Sikenda kunnyonnyola bazzukulu bange nti omusajja baamukwata ku Mande ne baleeta olwokutaano ebyali byabamusanga nabyo. Nja kusirika paka nge babitaddewo abataddewo kesi obamaze okunyonnyola kyazze kitange mbireetera abazzukulu bange. Nze nga ndi ku kituufu mbeera njokya nnyo nsobola kunsiriwasa. Ekituufu nga kiri awo abantu bakiraba. Emotoka ate emotoka emeresizo emotoka isinzo okuleeta pressure emotoka salese pressure bane bagigaana. Ne bagamba teri jinja mani gamba ati sikubyuma babagikude ne bagamba teri binja kase emotoka yaleese obuzibu bweti. Kati panic ereso panic eriawo panic bakutandise panicking ya maanyi nyo. Too much panic.
Kati panic ezo kubaleetera ezo ez'emmundu ezo. Pastor Wilson Bugembe abo beetaganga Bobi Wine kubeera nga basituza kanisa zaabwe talina kyayinza kwogera kati Obugembe ate okumusendawo ka kanisa ke. Abo Babugembe beetaganga Bobi Wine just mu kanisa. They can do nothing today. That's why nze bagambye sirina buzibu na Jose Chameleone. Bwabanga avuddeyo ne waba avuddeyo leeta asinza atavuddeyo. Respect Chameleone. Respect Juliana nawe bovuddeyo leeti ne bovuddeyo. Sheyabato wagamba Sheyabato ntajira Sheyabato dogenda kujira nga nvuddeko bwenti. Buze bwe nvaako bwenti jinyige. Nze magambye. But if you want to see that miracles really happen, this video will become an issue the next day, tomorrow. And it will cause an impact. Kuba abantu bagenda bute mate mamu. Byenjogera bagenda kugenda bate mate mamu. Because nze bwe nkola. Nze bwe njogera abantu bate mate mamu. Ne batambuza. If you think I'm lying, mulika abantu 12. Muchikole bukozi nga sadaka for the last time. Muchikole. Mujja kulaba. Kagole mtu bengeze nensoma ku page y'omukulembeze. Simanya I don't know who's running our president's page. Mba akachiiko manya opposition ebobulu kati mwana waliwo ebintu zebesoka nensoma. Nende savinga comment ngamba nesitegera kigenda maso mu gwanga lai. Ennaku zino mwana kati tuli mu state nga buli kimu omuntu asobola okujja nayogera weekitu nakikubawo oba olina janateeka weekitu nakikubawo nga tulina kugenda n'ekyo bakifuba mpaka. Tugenda kutuuka okubeera mu ggwanga ng'omuntu akugamba guno omukebe gwa bbiya. Ogulaba fulate gulaba gwa bbiya naye akugamba ogulaba gamba guno gwa mata g'amaana gw'abaana nani. Nga TV omuntu akugamba yo si TV radio nkugambe gamba radio. Nga bakugambira ddala radio nengolaba TV tutuse mwenyensi kati tutuse mu situation nga mu Katonda mu ggulu ekituufu tukiraba naye nga bagenda kwagaza ekibi kifuba. So media houses man. Mukole ku byenjawulo bintu tulina kujja ku Facebook kulaba nga mukopa. Mukole ku bintu byenjawulo mwana muyimirira mu bantu mwogera amazima. Mwogere ku mazima. Mugambe na twetaka ku support y'abantu b'Emmengo. Twetaka ku support y'abantu b'Emmengo mwana ebbanga ly'amaza dedicate obulamu n'abantu b'Emmengo. Emmengo ngeyo wefuluma y'eddobozi. Abantu b'Emmengo bano bafulumya y'eddobozi. Likuntana ne kundi eri mu bufuzi. Era mubimanyi nti kabaka wayo kale ne balwa neva kuvija simu Emmenge yega nti nomunera concern. Government ekyusa etyatyamuko. Bakyatyamuko abayimbi ngabo kati esinga okunsesa bukyamaani we yalema wano okusasula ennyama emmere y'ennyama manya we bamukwata wano musimanyi tasobola kusasula simanyi ennyama bamukutte simanya y'ennyama y'omuntu akakiiko k'ababuyimbi bakola meeting basondera bukyamaani sente mbwasasula ennyama kati te omuyimbi ali mugundi musirise. Then you wonder kyekiri mu nsi yaffe omuyimbi agenze eri gyagenze gyagemukubye tasobola kusasula simanyi ennyama bamukusanza abba ennyama mumukoledde akakiiko mumusondere simanyi sente. Omuyimbi alima amagezi ajiikirira abantu ali mu buzibu era musirise. Era musirise. Mbadde nsabayo ku muyimbi wano omu nabe ku Eddie Kenzo batuka bali bamoli nantu balina okutubaako bamoli Mayinja yabadde yankubiddeko yangambye ajja kunneegata kune simulaba abayimbi mukulu Mayinja njogeddeko kukonda yaawo akubanu nga Eddie Kenzo yangambye adege kujja tuweegatteko kuwala kwana yapostinze yabadde ansaba tuweegattako Eddie Kenzo alumirirwa nnyo Bobi Wine yamugjayo bambi era Eddie Kenzo yabadde ngamba agala kunneegata kune simanyi oba kwali Eddie Kenzo oba kwoli sirika ka request tandike Eddie Kenzo muyimbi yavudde nangamba tukole ku live njala kwogera ku nsonga eno muyimbi musajja amune chalinga Mayinja yangambyeko naye njogeddeko ko ne Hidamani nimu abayimbi seba bavudde na kuzinonga mu Katonda mukulu bavudde ku bintu by'okuba nti tuli bayimbi buyimbi twagala bwagazi ggwanga oba twagala kituufu musemu bujiji gw'abayimbi abavudde ngatebatya naye nga jja nayogera ekintu nagamba ABCD tafudde lwa bulonkironki oba muyinza obuggala wa munaamumba bu visa naye nga jja kwogera ekituufu nabo gye bali. Eddie Kenzo yabaddewo ko wano sinnamulaba
Sewanya na kugambye omusajja Bobi Wine ettama bali kubye lyonna liri eno where it people mutambuze video mugambe eno lebo bafe bamukubye ettama Zimbabwe y'abaganda bange mogere ebintu bino nga temutya kati mutira ddala mutya ki bucha mani agenda wanagira mutagingira Eddie Kenzo oyo tuwaye waye mneka milioni mutagingira yadaga bagenda kwogera ku kya Bobi Wine bucha mani yabbe nyama ne bamukolera akachiko ko kubera nga agenda kubera simanyi bate mempero kulaba nga asobola okwegulira kilo 3 buli weekend abadda banyama enjage mukubye bamukolera meeting Kadika Bobi Wine mukozedde meeting Kenzo ya musajja yasoko kunkubye simu nanga bradi njagala kwogera mwana omusajja bamututte ajukira je yava mune chalinga Kenzo kasajja kakenza ko demoka kali kakenza ko kainalo nakala bakulo ya radio je kakosa ku radio kata kakaka bana amaziga kasajja ko mukalaba demoka kana kasajja ko kalemera ku kitufu ka Kenzo ako Menga walanga abe mengo bagala kwogera kati we kube mengo mwogere mengo ja ntulabe olo mukungu we mengo wano mamitani kulungu we mengo mugambe nga mukungu we mengo agala kutesa temina kye mukoledde musajja mwasendawo beach ye temina kye mukoledde musajja abe mengo njagala Eddie Kenzo aliddawa Biga buli muntu ena agadde bona muntu ena buli muntu ena ina badagala Bobi Wine okubeera nga avayo nja kugamba nti big up CMW people God is in control God is in control Toda kubati simyange dale mu motoka ederi wala ninga Eddie Kenzo yadagala twegetta kwa kamiyoni liru Yimpati yanga mina kunga batogereko ku nsonga eno omusajja abayimbi basirise nnyo Eddie Kenzo yevayo na mayinja alina gulu kuba mukubidde simu nga simu yede guneti wakateriko gulu ngwembe bali mukumbizi abala bali mukulya mbizi era mujja kubala banga bamutadde wano bamaze muta bajjenga batadde emikire emabega bagambe hona lebo twagala tubireho ku lonchi yaffe Lokuba bachimanyi ubuteka ko ndalebo ku kipande aleta abantu mubalinde I'm telling you even these TV and radio presenters bamulinda abere free batayiko muita ku radio mujiwulirize bamumanyi bachazizo mubaka wammwe insibo ekyo nenze mbamba nyo mulimu gwange omusajja na participating achamanyi nyo kuberanga nfune sente nga singanze nkola ku TV ngeyo nange mbanja kwogera kubamanya nti wenzi bange na ku interviewinga Morini nantu beso ngenda ku interviewinga Starboy natolo Mbana ku interviewinga Bobi Wine so ngenda ku interviewinga omuyaye ganja obo omuntu ena tugambe ono Ready Banton era manya bana ba Ready Banton bajja kubako nga basatu Bobi Wine ajja kukikuba Bebe kulu yamanyi aina right okubeeranga bebe kulu yamanyi temugamba kugira ku bebe kulu saze kusankula lutalo obata postinze yamanyi neze manyi kino ekite kiriko kubeera mbu gundi abambi bamanyi neze video je nkoze mbagambi abayimbi mbalira mu participating kyamanyi mweno course okusinga omuntu wa wansi atalina dobozi abali mu Free Bobi Wine muntu atunda nsenene atanise Free Bobi Wine nate gwasobola okuyimba bane bazina gravity mina tubasuubira mu mwana Osoro kuyimba bijanjala embuzi yakutudde netukuba emiranga epasi. Osoro kola mwana kala obuntu bwawo bwekiyaye mufeeyo bannange tubeyagala. Presenters idagala asirwanga mwogere na miti mwogere. Gwenza okoloza mboli ku TV toyina maanyi mwana oli wa maanyi oli iconi. Mama wa Fezali yogera. Buli iconi enavayo. Nato omuntu atunda obumaso oli owomuwino wadda ku Facebook nga nina ba followers babiri neno mulabanga tadeko Free Bobi Wine kati message netambula etya yesonga chimba gambe mulika abantu 1200 kitegeza mwe ina abanyo tambuza message eno ndi buli ajibaddeko singa tisifuna ke bibiri manye 1200 ezijongerayo kibera kya kabi naye nga baganda bange buli muntu yenna kati genda basesa nyizo kuba screenshot sawa zino omuntu ayingide mu Facebook yange ageza ko chusa password na wanga ku bantu bujukira be na wanga Facebook kumanye enseno nzibu
waliwo abantu bena wanga Facebook yange kubanga twagwedanga bu video bwedaza mala banga bisere bisinga mpo omuntu nagira mu Facebook yange kati nfunye notification sawa zino nti some Facebook ekuwereza code empya ku password yo olwokuba nti simu yange yerimu tasobola kufuna code eyo abadde ageza okulabanga ajjako gundi eno naye manya abantu era abakikola abo be bantu bange bennyini baagala jijjako be bantu bange bennyini be baagala jijja kwati zefunye message wa notification njifunye wali mu Facebook yange akyusa password ne password bagikuwa gwali yakyusa ejja ku simu yange tekyabazannye edda nti gundi yange nali registeringa wano ne passport ID zona naziweza da Facebook naye kwa settings enziba basobola kukola sosola kummenyawo nabuuka manjisa page ya mitwalo yake mitwalo ngabi negayika nenzimba buto temukyasola jingira kati muli mwaka mondo k'abantu ennaku zino bambi be nali mmanyi nga mbesiga mbawa password yange ne bakola bu live video bwabwe kati nanzo ofuna notification olwa video eno nanzo ofuna notification kulaga ati nomagala kubeera nga mwingira Facebook abo ge bayita amanyi owe butitizi era emiramwa gino gyegezo bayingiza Facebook yange batenga muli bachali bange obo ayita obutitizi obo mulatanso okulaga obutitizi muli ku password enkadde kati ate obuzibu nti zebasekeredde obutitizi bugenda basuula ewantu nze mbabuulidde obutitizi guma ze page tosobola kunzisa ombojo Facebook another page will reappear bojja weno oganzigula wendala nga kukuocha netandika na 10 kujja kubocha nze simanyi wachi bwetandika okwogera amazima mutandika okunwanisa buli wazira ku mazima mutandika okunwanisa nze tosobola ku stopping sakano kagundikana kosobola okugulawo page engera netandika na 10 kukuocha nezigona bukuzi just Facebook WhatsApp group netandika n'abantu 10 ngamba mubuvuge bujja batuukako Facebook mujivemu temujiyingira password nagikyusa dda bachali bange bikimu kyakyuka dda kubona ku simu yange ate abantu basiru ku Facebook nadafa abakoda zi Android munanjuli abanayigonda abalina amasimu ga Android zi Samsung 8 plus because bibiti aba iPhone simanyi omuntu waloginga mu Facebook bakagala ekitundu kyalimu nze mulole wabantu bosanga someone is logging in from your Facebook ali kisugu nengo manyi kyali wali ekisugu nosaka noseka mwana ogamba kale ulira bagana bange badde maliriza kuba nkoye nizo kuita ku bantu nenga mbadde mbagamba baganda bange muliko abantu 12 kitu mukiragera avu kino si kyange si promoting abizigo njogedde kubye muulira mukiragera avu kituuke yeeyo mukiragera avu kituuke yeeyo abantu 12 buli omu wanyiga share button eri tafali lyoyinza okutuusa ku kyebayita information mbaguli ekintu kimu gavumenti ekyasinza okugiremesa gashimba bagambe ekintu kimu gavumenti ekontrolinga ebintu bisatu ekontrolinga banka ze sente ekontrolinga military nekontrolinga media naye buli media we slipping out of the hands of the government nebanga tesobola giteminga mukatonda muggulu kiba kibi nnyo tafali lyoyinza okwongerako gwe noteeka buteesi wali you don't know the impact it creates. Why do you think basibe banoonya? These are the things. Kati abantu nane bakwano banga babagala okuba music bambi nakugamba njala kuba ku music ne teno muwa password lwachajja kwefulira enkeera janyo Facebook. So kwa ebintu ebisinga munnange tubalinze baganda bange Edikenzo ambuze ne balina kumuleeta wano tuwaye ka million kanabo banyinza okumufuna Edikenzo ka million amazima nze mbanje kola amazima sima ko kyentya Edikenzo ka million sibalabako nenga baganda bange badde mbeseba wabira omuntu akoze live yenna oba TV ombo omulamu ogogera ku His Excellency tugere tumulabe tumuwagire mu bungi inasoka mberekereze muri kaba mwana abantu basagala kuberekereza baleka basula nenga ambanya gala nange bisere bisinga okuwumulamu nenga ambasaba baganda botali atalaba maboza Museveni is watching, His Excellency is watching, Prime Minister is watching, teri wana atalaba wana wange teri atalaba obuli omwala bawo kifuba
suwa buli omu alabawo wano nebe bamanya oba badduka bageze ne kasaba banga bawulidde kyenjogedde kyekisinga okuba ekikulu abayimbi mwenna message mugiwulidde the share button is on the left abayimbi mwenna message mugiwulidde muwulidde ya ngenda kuberekeza naye nga mbasaba bannaye kansoke ndabe oba nsobola okuleeta Mickey Wine ono nsobola okumuyita n'asooka mpaamu lwaki yakoze ekintu kuba nze kitegedde banjo maaniko oli ngenda kukuleeta let me try to reassemble artists please kangezako okwogerako n'abayimbi bange nga basatu twaba tuyinza okudda ngenda kudda ne Eddie Kenzo Kamili kansoke mbakuteekemu ku message twaba tusobola okudda twogere ku nsonga eno eriwo bamori nantume ndakwogerako ne muganda wange Yudama naye agenda kujja orinse kansoke mumpeemu essaawa ng'emu mulwo okubeera nga nsobola okuorganizinga ekintu kino kinyume kibeerere ddala nga kiri kyaba intellectuals twogere ku bantu bawulirize ku amaloboozi g'abayimbi nabo babeeko kye boogera kibeeko okukawa okuteesa kw'abantu nzana balaba natwegatyakaawo naye mbadde mbasaba busabi abasigaddeko mwenna ekyokukola mukimanyi mugitwale butwazi mugivuge buvuzi bagiwulire mu nanda gye bali kasoke balafuna engeri gyenkwasiranyamu abasajja bange bano then nkomewo nkuba ate empya egenda kubeera gye bayita sunnalubu unnululu uttunono nkiddamu sunnonono unnonono tontonono aha nabo bansobola okwogerako n'omukyala wa Bobby Mickey Wine yajja kumumpa banjo ko oli twena kwogeza toba surufuna mukulu Eddie yawe oba chairman Nyanzi you understand tuke tuwetemu ekintu kirimu abantu nga munana muwulire ku birowoozo by'abantu about embeera eriwo so tunafuna ne basaalirwa tuza okufuna kuno ku bantu so kemala okuorganizinga mapu so kepuno bempandika no ku bantu bangi nga line up y'abantu tentandika okukola naye nga abasigaddeko baganda bange mwenna ekyokukola mukimanyi mugivuge video muliko 2,000 mwere mukukyeza 2,000 kankomewo baganda bange mwenna mbagala nnyo I'm coming Chris Evans posted it too